Oui. Please. Good morning, ladies and gentlemen. We shall start right away since we are a little behind on time. Let's begin by singing the national anthem. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hand. United, free for we, working together we all praise. Let me request Honorable Brenda Nabutina from Wales to lead us in a short prayer. Yeah, God, we thank you for this moment. We pray that God will blessing our people and also everyone. Thank you today. We pray for all those who have struggled, and all our colleagues in the prisons and everywhere. We pray that the powers you have prevailed over and see a free country where everyone can be. Amen. Amen. Please be seated. Wow. Once again, you are welcome. You people look anxious. Position is Look anxious, but you also look expectant. And that's a good feeling to have this morning. But your camera. Some of you might wonder what's for us. These are very important documents for us. So on this side, we have got files. These files have got our DR forms, our Declaration of Results forms. We have over 25,000 of them. There is 7,000 of our DR forms that are still in police custody. And there's about 2,000 that for one reason or another were not able to get and relied on those of the Election Commission. And our team leader is going to give details of that to make a total of over 34,000 DR forms for the polling stations that are in this country. So I just wanted to give information on what this is. Some of you are wondering. On the other end, we have those books. Those books are, that's affidavit evidence that we were seeking to submit to the Supreme Court, which they rejected. But it is our evidence, and we have it available because it is evidence anyway. Without further ado, let me invite our President to come and address us. Your Excellency. Thank you very much, Comrade Joel. A good morning, ladies and gentlemen, fellow Ugandans here in the country and in the diaspora. This is a statement on the massively rigged January 14th election in Uganda and a call for action. Countrymen and women. 1. Background. On the 14th of January 2021, Ugandans went to the polls. It was clear from the days that preceded the election that General Museveni and his military regime were headed for a resounding defeat. The mood across the country was clear. Ugandans were set for a new Uganda. Across the 4 regions of Uganda, the citizens were ready to vote Museveni and his regime of blood out. Knowing the embarrassing defeat that awaited him, Museveni went into overdrive. He started arresting thousands of our supporters without charge.
Men and women were picked from their homes at night, their workplaces, and others were picked along the roads. To date, thousands of Ugandans are languishing in prisons and dungeons simply for supporting me and the National Unity Platform. Many were taken to unknown detention centers, while others were taken to military courts and slapped with bogus charges before being dumped in Chitalia and other prisons across the country. Those who have been lucky to return alive have spoken of being subjected to unspeakable torture and brutality. It is now clear, ladies and gentlemen, and to the world, it is very clear that Museveni is much worse than Idi Amin, who he normally castigates. He maintains torture chambers, dark rooms whose walls are painted with the blood of our people. From the testimonies of a few Ugandans who have come out of this alive, these torture chambers are located in Buya, in Kalangala, in Tebe, Chengera, Machindye, Masindi, Nakasongola, and many other places in Uganda. While in those torture chambers, some of our supporters have had their eyes plucked out, their fingernails plucked out, their limbs broken, and their manhoods shattered. Some of our female supporters have actually been raped. I repeat, some of our female supporters have been raped. Advanced torture techniques are being practiced in Uganda by the Museveni dictatorship, including waterboarding and electrocution during interrogation. Almost all arrested citizens are immediately injected with substances whose long-term effects on them are unknown yet. Some have taken long to regain their full conscience. All comrades who have been freed have reported that their captors tortured them while asking them why they support Bobi Wine, what Bobi Wine's plan B is, where Bobi Wine gets funds from, etc., etc. Some of these comrades are very emotionally and psychologically disturbed, having seen the atrocities committed by the security personnel here in Uganda. They are psychologically haunted. As the victims have narrated, ladies and gentlemen, most of these security operatives commit these unspeakable acts while covering their faces in dark masks. On the 18th and 19th of November last year, Museveni did the unthinkable. On his orders, more than 100 of our citizens in Uganda were shot and killed in cold blood. Majority of these were ordinary citizens going about their businesses. Many were shot by armed gangs not in police or military uniform. What Museveni responded? He came out, chest thumping, and congratulated his boys for a job well done. And up to date, nobody has been held accountable for these crimes against humanity. Just like in the murders of Yasin Kauma, Rita Nabukenya, Hassan Wariendo, Yasin Kauma, Frank Senteza, and many others, the regime silenced the families of the victims, and that was it. Fellow Ugandans and friends of Uganda, everyone knows that what we participated in was not a campaign, but a military operation. We were hounded left, right, and center. Museveni, afraid to face the people who he has impoverished and oppressed and brutalized for many years, he banned campaigns. But he went on to send his lieutenants, RDCs, and ministers to hold rallies like you all saw. In our case, the COVID-19 pandemic was used as an excuse to clamp down on us. I survived 3 attempts on my life, while my comrades that I was with survived even many more. Some of our friends that I mentioned, like Frank Senteza, did not survive. But although we recently released the names of 19 people who we verified to have been murdered by the regime during our campaign, we know that many, many more lives have been lost, and we continue to look out for them and their relatives, and we shall be communicating them to the world.
All of you remember that many people, including the celebrated music producer Dan Magic and many other comrades, sustained grave injuries. 2 weeks to the date of voting, my entire campaign team was arrested and subjected to all manner of torture and humiliation before being thrown into a jail where they are languishing up to the present day. Nubian Lee, Eddie Mutwe, Dan Magic, Bobby Young, Sheriff Naja, and many others are languishing in Chitalia prison simply for being on my campaign team. A few days ago, I had the opportunity of visiting those that are in Chitalia government prison, and they spoke of how they were subjected to unimaginable humiliation and torture while at Kasajagirwa military prison in Masaka. That was before they were transferred to Machine military prison and eventually Chitalia. They told me that before they were taken to Chitalia, they were taken through 7 prisons. 7. The election day itself was as absurd as the campaign. Scared to his skin, Museveni switched off the internet and ordered media houses not to cover or even declare results from the polling stations as they came in. International election observers had already been thrown out of the country. Observers from the USA were denied accreditation. Neither the European Union or the observers were allowed to observe the election. Museveni knew clearly that if he had dared to invite them, he would be exposed for who he really is, a election thief. Several foreign journalists were deported from Uganda, while many others were denied accreditation, a clear legal requirement. But even Ugandan journalists were required to have accreditation to cover elections, which of course the High Court ruled as illegal, only that the order after the election had been very conspicuous. With the state of affairs, Museveni, aided by Mr. Byabakama and the Electoral Commission and the military, had a field day. Election to unprecedented levels. This, like I've been saying, has been the most rigged election in the history of Uganda. 1. Museveni rigged the election. A reading of the election results shows that the Byabakama Commission rigged this election brainlessly. The rigging was done in such an amateurish way that it does not require any sense of wisdom for anybody to understand it. A massive ballot. Firstly, in the most crude manner, General Museveni carried out so much ballot stuffing in very many districts across the country. The stuffing was mostly carried out by the military officers who were transported in military trucks from polling station to polling station, taking all the available ballot papers in favor of General Museveni. The affidavits to that effect were rejected by Mr. Owiny-Dollo, but we have the evidence right here. B. The results not entirely entered. Results from various polling stations were omitted in the final declaration. Without any justification, and yet they were duly and signed DRs. We have them, they are present here. Examples are Banda Primary School, Base Camp, Lower Market A to L, Base Camp M to Z, Kampungu Primary School, Township, Namandu Nkoyo's Home, Primary School A to K, Chisalo. Yeah, Chisalo. KIT, Muge in Chebando, Vocational Training Center in Chebando, Progressive Primary School N to Z, Chibando A to G, Chikonjo, very many others. The affidavits to that effect, ladies and gentlemen, and all the evidence is present here with us now. The deliberate reduction of my results. In very many cases,
results declared by the Electoral Commission indicate that I was given less votes than I actually got, while General Museveni was given more votes than he actually attained in the respective DR forms. This irregularity was evident in hundreds of polling stations, including Kafureka Compound, Rwantaha 1, Otuboi Primary School, Opilitok A Primary School, Otuboi Township Primary School, Abinemi Mango Tree, Kachilo Primary School, Omodoi Primary School, Sangai PA, Church PAG, Kalachi Primary School, Ipenet Primary School, Kakisim Catholic Church, Ogolai Primary School, Calvario Catholic Church, Opungure Primary School, Kagaga Primary School, Elep East Church, Jerusalem Worship Center, and Gweza Primary School, and very many others. Those who had been following the goings on will remember that last week the Electoral Commission exposed itself when they put up a DRR form from where my results were deliberately changed, reduced from 84 to 8 at Atiang polling station in Nebi district. That fake declaration form was posted by the Electoral Commission, but here with us today we have the original DRR form, and this outright theft is very clear, ladies and gentlemen. Did the deliberate increase of General Museveni's results at over 1,700 polling stations, 1,700 polling stations, results from the Electoral Commission compared to the DRR forms in our position indicate a deliberate intention to increase the results of Museveni unfairly in selected polling stations. Just to give examples, General Museveni's results were increased at Kera Primary School, at Wakaba Lower Petrol Station, at Mirizaku Tree, at Achutekum, at Kiriaburo Catholic Church, at Mahanga Primary School, at Muchomo Market Ground, at Chaputereka Catholic School, at Kawujani Primary School, and at Lango Cooperative Union Store. Conversely, results from the Electoral Commission compared to the DRR forms in our position indicate deliberate effort to decrease my results unfairly in selected polling stations. For instance, my tally was decreased in the declared Electoral Commission results for the following stations: in Visanje Primary School, in Anyang, in Chinami Playground, in Rwangunga Catholic Church, in Rock of Ages, in Chitabo Pentecostal Church, and in Usengere Primary School, A to M. E, where the indicated results exceed the registered voters. At very many polling stations, ladies and gentlemen, the number of votes indicated on the DRR forms exceeded by far the total number of registered voters. This trend was widespread, and to mention but a few: Bugula Primary School, our polling station, St. Jude polling station, and many others. F, 100% voter turnout, as in all voters turned up and voted. To understand how Museveni lacks any sense of shame, he claimed that at 408 polling stations, 100% of the registered voters, including the dead, turned up to vote. At many others, their claim was that the voter turnout was between 95 and 99%. It is not only impractical to make such a claim, but it's also unsmart and unwise. We have evidence that some of the registered voters at those polling stations were long dead, and somehow Yabakama claimed that they resurrected and voted. I'll give a quick example. In Wuyanja, at a village called Rwaweba, that is in my home in Gomba, we have relatives that live there.
we know that some of our relatives actually did not show up to vote because 4 of them had run off because they were being hunted, 1 had been arrested, and 2 women were heavily pregnant. They never showed up to vote. They are registered voters in that polling station. However, Mr. Byabakama claims that 100% of the registered voters turned up and voted. We have evidences here. We have death certificates of people that we know that had died long before the election. We have evidence that those of our family members and relatives did not actually vote. We have their affidavits, and those are the affidavits that the Chief Justice, Mr. Owiny Dollo, rejected to take. G, wrong results and mismatch between Electoral Commission and the actual declaration of result forms. In some cases, the results declared by the Electoral Commission were entirely wrong compared with the corresponding declaration forms. For instance, in Budaka district at Nachiburu Old Court, N to Z, declaration forms indicate that I scored 106 votes and General Museveni 110 votes. But the Electoral Commission declared 127 for me and 137 for General Museveni. The same error was recorded in Nyarudea playground, in Kabira, in Katiti, and in Kalasa Secondary School. It was declared also in front of Victoria's Primary School, playgrounds A to M, in Tabongo Trading Center, in Ruterugara playground, in Open Gate Trading Center, and Rubira Trading Center. It is therefore not clear where the Electoral Commission got the results they declared. Ladies and gentlemen, a list of the polling stations with irregularities is attached here. We are going to share that on the social media, and we are going to give you copies, hard and soft. So knowing the kind of election fraud he had just committed, General Museveni quickly moved and put me under house arrest with hundreds of soldiers surrounding my home. And you all remember, this office, our head office, was surrounded. Having disabled our U-Vote app by switching off the internet, they knew we were still determined to tally our results, so they immediately embarked on arresting and abducting our coordinators and other comrades, who we had sent to collect the declaration forms from the field. Gordon Agaba, Natumanya Andrew were abducted from Tinda, detained, and thousands of declaration forms were confiscated from them. Oyech Gerard and other comrades who had collected forms from northern Uganda were picked up from their hotel room and taken to a safe house in Kololo, where the forms were taken from them before they were released. Kajimu Umar, who does stationary work for us and had thousands of DR forms to make copies from, was arrested from his workplace on Nasa Road by heavily armed military personnel. Another comrade who was kidnapped in Wandegeya on his way to the Secretariat bringing 600 forms, and all were taken away from him. Other persons were attacked from the distant districts on the orders of the RDCs, and the forms were taken away from them. In total, the forms which were confiscated and never returned by the security agencies are 7,281. There are few forms which the Directorate of Intelligence returned when we wrote to them demanding for the forms. All other forms have up to now not been returned. But in spite of the regime's desperate effort to deprive us of the authentic declaration forms, we were able to have at least 25,034 DR forms out of the total of the 34,684 from polling stations nationwide. The DR forms which were stolen and are still in possession of the police and the military are 7,000
7,281. I'll say that again for clarity. 7,281. The DR forms which we were not able to collect from the field were 2,396. And this means that the total number of the DR forms we currently don't have in our possession are 9,677. For these, we relied on the Electoral Commission DR forms, even when we don't trust them. What do these DR forms say? That's a very important question. The DR forms prove that we won the election by 54.19%. I will say that again. The declaration forms that we were able to access in all different ways indicate that we won the election by 54.19%, despite the massive ballot stuffing and other forms of rigging. We therefore want to inform the nation that we won the January 14th presidential election in this year 2020. People power. Thank you. And congratulations. Now, because we were not declared as winners, we decided to petition the Supreme Court, the 2021 presidential election petition. On 1st February 2021, I filed in the Supreme Court of Uganda presidential election petition number 1 of 2021, Kyagulanyi Ssentamu Robert versus Yoweri Museveni Kaguta Tibuhaburwa and 2 others, challenging the purported election of General Museveni as the winner of the 2021 presidential election. My petition was premised on 3 grounds, namely, that there was no compliance with the relevant provisions of the law. The election was invalid on grounds that it was not conducted in accordance with the principles laid down in our Constitution and the Presidential Election Act of 2005 as amended, among other relevant laws, to the extent that, among others, 1, the RDCs as well as police and military officers systematically blocked me without lawful justification from holding any presidential consultation in any part of Uganda, including Wakiso, Gulu, Lira, Jumani, Yumbe, Arua, and Zombo. And they did this despite officially notifying the Electoral Commission on the 3rd of December 2019 that I intended to conduct consultation, and despite the same being approved on 9th December 2019. 2. In June 2020, the Electoral Commission arbitrarily and illegally decreed campaign guidelines on General Museveni's orders without consulting other stakeholders. These guidelines ultimately hindered a free and fair campaign as they were selectively enforced against my supporters and me to the benefit and advantage of General Museveni. The RDCs, as well as police officers and military officers, among other state actors, systematically blocked me from holding campaign meetings in over 60% of Uganda's districts, and blocking me completely from even stepping foot in at least 30% of the districts. On 13th January 2021, Uganda Communications Commission, ostensibly acting on the orders of the National Security Council, which General Museveni chairs, ordered the service providers to switch off access to the internet, and later mobile money services shortly before, during, and after the day of the election, thereby impeding free flow of information among the voters, as well as frustrating efforts to facilitate my polling agents.
The Electoral Commission acted without transparency when it announced and declared provisional results of the 2021 presidential elections without declaration forms from the relevant polling stations and tally sheets from the relevant district returning officers, contrary to the law, in a manner that cast doubt in the source and authenticity of the results. The final results later declared by the Electoral Commission were based on tally sheets and DR forms bearing dates reading 18th January 2021, 4 days later than when they ought to have been conclusively prepared. At all material times while reading the provisional results, the National Tally Center was swarmed by Museveni's SFC presidential guards who wore Electoral Commission t-shirts and caps to disguise themselves. And they stood next to Mr. Byabakama, the Electoral Commission chairperson, as he read the results. You all saw that. You even saw him stammering. B. General Museveni was not qualified to contest for the presidential office. I say that again. General Museveni was not qualified to contest for the presidential seat. Section 4B of the Presidential Election Act of 2005, as amended, disqualifies from the election for president a person holding or acting in an office, the functions of which involve a responsibility for in connection with the conduct of an election. At the time of his nomination, General Museveni was holding the offices of head of state, of head of government, of commander-in-chief, and chairperson of the National Security Council, which offices are required by law to ensure the equal protection of presidential candidates as well as adequate provision of security at the presidential candidates' campaign meetings. As the nation witnessed, ladies and gentlemen, General Museveni instead used these offices to perpetuate unmitigated and unhindered terror against me, my agents, the campaign team members, my supporters, before, during, and after the presidential campaigns and presidential election. See, General Museveni and all his agents / supporters on his orders and / or with his knowledge and approval committed several illegal practices and other electoral offenses. RDCs, the resident district commissioners across Uganda, such as Darius Nandinda of Kabale and Nakamya Harriet of Rubirizi, as well as police and military officers led by General Museveni's SFC guards, destroyed my campaign posters and replaced them with those of General Museveni. In one video shot between 18th and 19th of November 2020, armed security operatives can be seen chasing and later shooting down a man who was running while carrying my campaign banners. That young man died. Nobody has ever been held accountable for his murder. During the election period, General Museveni and all his agents, with this knowledge and approval, bribed several former supporters of mine or members of my party, including Jasper Ebare, Angaria Godwin, and so on, with money, with jobs, and with other gifts, including cars. And this was to influence them to vote for him instead of voting for me. He also gave 300,000 to each of Uganda's 70,626 village local council committees for distribution in the villages to bribe voters. This was done countrywide. That was massive scale bribery. On more than 80% of the days I conducted campaigns, including on the 13th, the 15th, the 18th, the 19th, and the 25th of November 2020. And on the 1st, and the 6th, and the 10th, the 11th, the 24th, the 27th, and on the 30th of December 2020, military and police officers
violently humiliated, maimed, inflicted grievous bodily harm and excruciating pain onto me, my campaign team, and my supporters. On several dates, particularly the 18th and 19th in November 2020, and on the 27th of November during the campaign period, police and military officers murdered more than 100 people suspected of supporting me. And members of my campaign team, such as Frank Senteza Kalibala, who was deliberately knocked down and killed by a military truck. Shortly before and on voting day, police and military officers in several parts of the country arrested my agents, confiscated their appointment letters, facilitation and logistics, which frustrated my ability to efficiently monitor and supervise the election process. Probably you would have 100% of the DR funds here. This happened, for instance, on the 12th of January 2021, when my agent, Mr. Aman Ainebiona, was brutally arrested, and this was on camera, from Sun City Hotel in Lira, where he had gone to distribute appointment letters for my polling day agents, and he was detained at Lira police station for several days. On 14th January, police in Obongi district beat and arrested my supervisor, Daula Arthur, as he protested the electoral malpractices by General Museveni's agents. Unfortunately, on the 5th of February 2021, the Supreme Court blocked me from amending the petition to add the ground that General Museveni was actually not qualified for election as president. And later, on the 15th of February 2021, they refused to receive around 200 affidavits containing critical evidence upon which we would have based to prove our case against General Museveni and his conspirators in the Supreme Court of Uganda. In both the cited instances, the Supreme Court acted as de facto respondent in the petition rather than the arbiter of justice, when it conveniently relied on technicalities to reject our evidence without any prior objection to the evidence by General Museveni and his co-respondents, and without first according me as the petitioner an opportunity to be heard. They did that. That was unfair. In one instance, the court's registrar went as far as swearing an affidavit opposing the evidence that we intended to file. In my opinion, the court demonstrated bias against me in several incidents, such as when it blocked me from filing the petition on a Saturday, that was 30th January 2021, but it allowed General Museveni to file his defense on a Saturday on 6th February 2021. Through his actions on the 5th and on the 15th of February 2021, when Chief Justice Alphonse Owiny-Dollo met and made material requests to General Museveni on the 5th, on the 10th, and on the 16th of February, as if to imply that the petition had already been determined in General Museveni's favor. And later, during the court's proceedings, that was on the 19th of February 2021, Chief Justice Owiny-Dollo scornfully implored me to apply Plan B if I have no confidence in the court of law, among other incidents. Accordingly, when it became evident that the Supreme Court was not handling the petition with the dictates of justice, equity, and impartiality and fairness as required by the Judicial Code required by the Judicial Code of Conduct and by the law, I was left with no option but to withdraw from the Supreme Court. Mr. Byabakama and his 6 commissioners had suffocated the voice of the people of Uganda, and here was the Chief Justice Alphonse Owiny-Dollo also mocking the people of Uganda. All these individuals, ladies and gentlemen, hold their offices in trust of the people of Uganda.
because by law they're supposed to be serving the people of Uganda, but they decided to betray that trust and decided to work for the one that appointed them, that is General Museveni. So, ladies and gentlemen, fellow Ugandans, today I am here to announce once again to all of you here and those watching us from afar that we are on our own. We have brought the case back to the court of the people, and the people of Uganda must now sit and pass judgment in this matter. I will remind you that in 1980, that is 40 years ago, General Museveni took part in an election which he lost miserably. He was not the second, neither was he the third. He claimed that the election had been rigged and took our people to the bush to fight and reclaim the victory. Hundreds of our people died, mothers, fathers, uncles, grandfathers, grandmothers, etc. All these people died in pursuit for a better country, for the rule of law, for real democracy. But what has Museveni done? He has betrayed the blood of our people and done many times worse than the regime that he castigated for rigging elections. Ugandans must now rise to the occasion and resist Museveni and his regime of blood. As we've been saying, our strategy is non-violent and lawful. I will say it again for clarity. Our strategy is non-violent and it is lawful. We shall not hold guns like Museveni did. Ours is going to be peaceful but very, very, very assertive. However, our philosophy also stands firm that people power is stronger than the people in power. Article 3 of our country's constitution empowers the citizens of Uganda to do all in their power to restore the constitutional order once it has been usurped, just like it has been done under the Museveni regime. So, ladies and gentlemen, that is our next course of action. That is the next phase of our struggle. I want to call upon all of you, ladies and gentlemen, fellow citizens, to rise up peacefully and unarmed. I say it again. I call upon you to rise up peacefully, unarmed, and demonstrate against a regime that has oppressed us. They've oppressed us, exploited us, and turned into slaves in our own country. This is a time when we must do this for ourselves, for our children, and for our children's children. I want to remind all of you that we have an opportunity to invoke Article 29 of the Constitution of Uganda, which unequivocally guarantees that the citizens of Uganda have the right to demonstrate peacefully and unarmed. I say it again. Article 29 of our Constitution empowers us to demonstrate peacefully and unarmed against any injustice. And that's exactly what we are calling you upon to do. I call upon all the citizens who feel oppressed, the women whose sons are missing, the Ugandans who voted and your results were shortchanged, all the oppressed Ugandans, come out and peacefully demonstrate against that impunity. We invite you to march to your respective district offices and seek answers. Those who cannot march, demonstrate in your own way, as long as it is lawful and non-violent. I make this call to all Ugandans in the diaspora as well. I appreciate those of you that have already risen up in defense of Uganda's democratic rights. I've seen quite a number of fellow Ugandans in the diaspora demonstrating peacefully. We can pick a leaf, ladies and gentlemen, and do the same right here at home. We are protesting, ladies and gentlemen, for clarity. We are protesting with 4 demands. Number 1, as we indicated that we actually won the 2021 presidential election,
Museveni declared himself president. We demand that he returns the victory of the people of Uganda. If he says that he indeed won this election, there must be audits. There must be an audit to this election. It must be overseen by an independent body. Election audits have been used in other countries, including Sierra Leone, Haiti, and Afghanistan. In Sierra Leone, you remember it was in 2007. In Haiti, it was in 2010. And in Afghanistan, it was in 2009 and 2014, among others. Secondly, we demand that General Museveni immediately puts an end to the abduction and kidnap of our people who are taken away every day. We demand that the security agencies return our people. We want those that have been abducted returned. Those that are being held incommunicado, those that are being held in torture chambers and dungeons, we want them freed unconditionally. Those that they claim have cases to answer, let them present them in competent courts. Those that are sick, we want them to take them to hospital. And those that they've murdered, we want their bodies so that we can afford them decent burials. We want our people, bring back our people. Number 3, we demand that General Museveni releases all political prisoners with immediate effect. It is not a crime to support somebody. If it was a crime, there shouldn't have been presidential elections. But all of you remember that my entire campaign team was arrested and they are languishing in prison. Those are prisoners of conscience. We demand their immediate release. And finally, we are demanding that General Museveni immediately stops trying civilians in military courts. By law, civilians are not supposed to be tried in military courts. So we demand that those, our people who are not soldiers, are presented either in civilian courts or are released with immediate effect. I thank you, ladies and gentlemen, for God and our country. People power. People power. Simanyi oba bena mwagala mbibadire mu Luganda naye muzikirize bwegiri mu Luganda bwegiri kati ngala kubuli omuzinda oba kwe kwasanguza kwaffe nga National Unity Platform ku nziba ya Kalulu Tubulugo yali mu Kalulu n'okuyita bannayuganda okubaako kye bakolawo. Mwena mujjukira nga 14 mwezi ogw'olubereberye twagenda mu kulonda. Bannayuganda bonna baali bamaze okukyoleka tibaagala nkyukakyuka, naye nga bwe mujjukira Mwami Museveni olw'okutya kwe yalina kuba yali amanyi bannayuganda kye baagala, yateekawo vulugu ow'ekika ekyawaggulu, mwali okutugaana okukola kampeyini, mwali okutta abantu baffe, mwali okutusiba n'ebirala bwe bityo. Naye nga tunaatera okutuuka okulonda, yakwata kampeyini tiimu yaffe yonna ne bajjako intaneti ne bateeka ekifuba ku bannamawulire abaawano ne babalemesa okuripootinga ebyo byali biva mu kulonda, ne bagaana ne bannamawulire abava ebweru w'eggwanga okujja okuripootinga ebyali bigenda mu maaso, kubanga yali amanyi singa banaripootinga ebyali bigenda mu maaso bagenda mulabisa ensi yonna. Ebyo nga biriwo ebityo, Mwami Museveni yagenda maaso n'okubba obululu mu ngeri etabangawoko wano mu Uganda, kubanga yali amanyi kye yali akoze. Mu bwangu ow'ekitalo yalagira amagye ne poliisi ne bawamba amaka gange ne bansibira ewaka, naye tebakomaawo. Ne ofiisi zaffe ez'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform ne bazibulungula n'amagye. Nali mu busibe okumala ennaku 11, naye ng'amateeka galagira nti omuntu yenna bw'aba n'okwemulugunya alina kuddukira mu mbuga z'amateeka. Kooti yagenda okunta wabulayo ennaku 4 zokka ogenda mu kooti.
naye era twakola kwetoloola essaawa okulaba nga tuteekateeka omusango tugutwale mu kooti. Omusango twagutwala mu kooti, naye nga bwe muze mulaba baganda bange, ekooti yalaga kyekubiira. Twagireetera obujulizi nga bwe mubulaba wano, nga bwe muli videos ez'abasirikale n'abapoliisi, ez'abamagye n'abapoliisi nga batikinga obululu, videos ezalimu obumenyi bw'amateeka obw'ekitalo. Twabaleetera evidence ne affidavits eziraga nti akakiiko k'ebyokulonda wadde kaalaga nti abantu mu bitundu ebisukka mu 1,000 General Museveni yali asinze byali bikyamu mu 10 n'ebikumi bya polling station oba walondebwa baali balaze nti abantu 100 ku 100 nga bwe beewandiisa bwe baze ne balonda. Naye nga bwe nze mbanyonnyola mu bitundu bingi nnyo abantu abasinga baali baafa, era ne death certificate oba certificate ezikakasa okufa kwabwe nga mweziri. Awantu awamu aweewunyisa yewaffe Gomba mu kyalo kye bayita Lwaweeba, gye tulina ab'eŋŋanda zaffe abeewandiisizaawo naye nga tebalonda, kubanga abamu baali banoonyezebwa nga badduse, abamu baali bakwatiddwa, ate abamu baalina embuto enkulu nga batasobola kubeerawo. Naye Mwami Byabakama ye najja n'agamba nti abantu bonna nga bwe beewandiisa balonda. Tulina obujulizi omuli zi death certificate eziraga nti abo abantu kugeza ono ali registered ng'omulonzi, naye yafa ng'ebula omwaka gumu akalulu kabeewo, naye nga Mwami Byabakama akulaga naye yajja n'alonda, n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Obujulizi bungi nga bwe mubulaba wano basebo ne bannyabo, ekooti ensukkulumu yabugaana. Naye ate ng'obujulizi obw'ekika bwe kityo, ekooti ensukkulumu yabukkirizanga mu misango gy'abantu abalala gye baaloopa mu 2001, 2006 ne mu 2016. So ebyo bwe bibeera bwe bityo, twasalawo nga tumaze okulaba nti ekooti ensukkulumu ne Ssaabalamuzi Owiny Dollo alina kyekubiira, ate nga yali asinkana General Museveni mu Lwatu, era tutegeezebwa nti baali basinkana ne mu kyama. Twalaba nga tagenda kuwa bannayuganda bwenkanya okugyayo omusango ogwo. Oluvannyuma lwa Mwami Byabakama n'akakiiko ke ak'abantu 6 nga bamaze okulinnyirira eddoboozi ly'abannayuganda lye baasitula nga 14 January, n'oluvannyuma lw'ekkooti ensukkulumu gye twali tusuubiramu obwenkanya okukakasa nti egenda kuwa bannayuganda bwenkanya, twasazeewo tugyeyo omusango. Era olunaku lwaleero basebo ne bannyabo mu butongole njagala okuloopa omusango ogwo eri mwenna bannayuganda, era nga njagala okubategeeza nti mmwe mulina obuyinza okweramula ku nsonga eno. Ssemateeka wa Uganda abawa obuyinza mu kawaayiro namba 29 okwekalakaasa mu ddembe nga temulina lissi. Nkiddamu, Constitution ya Uganda ssemateeka mu kawaayiro namba 29 ebawa eddembe okwekalakaasa mu ddembe nga mulina okwemulugunya. N'olw'ensonga eyo basebo ne bannyabo, eri mwenna ababadde babuuza kiki ekiddako, oluvannyuma lw'okuyita mu mitendera gyonna gyonna nga bwe tubadde nga tubategeeza, era oluvannyuma lw'okubategeeza nti oluvannyuma lwa byonna okwogerwa n'okukolebwa, bannayuganda mwe mugenda okukola okusalawo okusembayo. Njagala okutwala omukisa guno okubakoowoola mwenna bannayuganda gye muli abali wano n'okwetooloola ensi yonna okusitukiramu mu ddembe nga temulina bwisi, mwekalakaase mulage obutali butuufu. Mwekalakaasa mutya? Mwekalakaasa mu ddembe, mwekalakaasa nga musitukiramu nga mugenda ku zi woofiisi ezikwatibwako okwetooloola eggwanga lyonna. N'abo abatasobola, kiri eri gye muli basebo ne bannyabo okwekalakaasa mu ngeri yonna gye muba musobodde kuba obwongo bungi bwe tulina bannayuganda, kasita muba nga mukikola mu mateeka ate nga mukikola temuyiwa musaayi. Twagala okwekalakaasa nga tubanja ebintu 4. Ekisooka nga bwe tubalaze nti okulonda tekwali kwa mazima na bwenkanya, ate Mwami Byabakama n'akakiiko ke k'ebyokulonda kalangirira bifu
So tubanja obuwanguzi bwaffe kubanga twawangula. Tubalaze oluvannyuma lw'okufunako zi declaration forms entono endala nga baziwambye era zetayina ne tukozesa ezo ez'amaembi y'Abakama newankubadde zaalimu vulugu n'ebirumira bingi. Kiragibwa lunye okusinziira ku declaration forms ze tulina wano twakalulwako twakawangulira ku bitundu 54 n'obutundutundu 19. Singa tewaliwo okubba oba oli awo twandiwangulidde mu 8 n'omusobi. So n'olw'ensonga eyo tubakunga bannayuganda bannaffe mwenna gye muli okusituka mwekalakase mu ddembe nga mubanja obuwanguzi bwaffe. Ensonga ey'okubiri twagala okwekalakasa era obayita mwenna mwekalakase mu ddembe nga mubanja abantu baffe abazze bawambibwa nga bawambibwa mu zidrooni ne mu motoka endala ng'era kino kibadde kikolebwanga ku biragiro bya Mwami Museveni. Twagala amagye poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe bikomyewo abantu baffe oba balamu oba bafu. Abo abalamu abawambibwa kati abamu bali myezi abalala wiiki abalala nnaku twagala bakomezebwewo. Abakyali abalamu twagala babatuwe embagirawo be bagamba nti babayinako emisango babaleete mu kooti ezikkirizibwa mu mateeka. Abalwadde babatuwe be batulugunya nga bakyali balamu babatuwe tubejjanjabire kubanga bantu baffe. Be basse naye nga tebannabatudiza twagala batuwe emirambo gyaffe tusobole obbaziika mu kitiibwa. Twagala bantu baffe. Njagala obbasaba muveeyo mubanje abantu bammwe. Mwe bamaama abakyala abawambibwako abantu baabwe, abaana be batutteko bakitaabwe ne bannyaabwe, n'abazadde abawambibwako abaana baabwe, twagala okubasaba musitukiremu kubanga yemwe ansa. Ensonga ey'okusatu twagala okubanja abasibe bonna bonna abaasibwa nga tebalina musango wabula nga basibwa olw'ensonga olw'ebirowoozo byabwe, prisoners of conscience. Aba political prisoners bonna tubagala kubanga si musango omuntu okuwagira omuntu omu n'aleka omuntu omulala. Mwena mujjukira ti campaign team yaffe yonna yawambibwa ne babakwata ne babatulugunya mu nkambi y'amagye Kasajjagirwa ne babakolako ebikolobero bingi nnyo ne bamala ne babatwala mu kooti ey'amagye ne babasiba. Twagala babatuddize embagirawo. Sembayo twagala okubanja Mwami Museveni alekeraawo okwata bannayuganda abatali bannamagye ne babatwala mu kooti ez'amagye. Amateeka ga Uganda gakiteeka lunye nti abantu abatali basirikale tebalina kuwozesebwa mu kooti z'abasirikale. So n'ensonga ezo twagala obbakoola mwenna abasebo ne bannyabo bannayuganda bannaffe abali wano mu Uganda n'abali okwetolola ensi yonna. Musitukiremu mu ddembe kubanga kikkirizibwa mu mateeka, constitution ebawa eddembe eryo. Mwekalakase mu ddembe kubanga bannakyemalira bawulira ddoboozi ly'abantu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala olwa Katonda n'ensi yange. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. Please be seated briefly. The journalists look like they are contented. They don't have any questions. Oh, now the hands shoot up. Okay, very quick addition before we take your questions. So we have showed you the DR forms, the declaration of results forms that we have over 25,000 of them, and as our president has told you, 7,000 are still in police custody, and 2,000, we were denied the ability to get them. But it was ours, and then we were able to make do with those of the EC, even though they had so many challenges. And we did a tabulation, which gave us a total of 54.19% for Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert. And right after here, because we now have soft copies of this declaration of results forms, we're going to upload them on our website.
That's www.nupuganda.org. That's www.nupuganda.org. There are so many, we can't have them on Facebook or Twitter and so on, but we can be able to upload them on our website. Of course, Mr. Tibuhaburwa and his operatives are very notorious for trying to destabilize us. That's why they shut down the internet, social media, destabilize our youth. We hope that they will not mess up with our website. We want them to be able to challenge what we are going to put up on our website. So we are hoping they will not tamper with our website as we upload all these DR forms for Ugandans to be able to see how the election did transpire. And this 54.19% we are saying was even as a result of all the ballot stuffing and all the other challenges that did happen. This is what we have as is. The President of Wawagambye, tulina DR forms zino zitubalaze ezisukka mu mitwalo 2 kitundu. Waliwo akasanva akakyali ne poliisi bakyaziremedde n'2,200 endala ze baatulemesa okufuna naye twafuna ezaffe zisoba mu mitwalo 2 mu ekitundu. Ne tusobola okukozesa n'endala eza Electoral Commission newankubadde ezirina obuzibu era nga Pulezidenti bw'abagambye twagattira tulaba nga Oweekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu yafuna obubonero 54 n'obutundutundu 19 ku buli 100. So kakati DR form zino twazikozeemu soft copy era tugenda kuziwanika ku website yaffe ya www.nupuganda.org. www.nupuganda.org. Tugenda teekayo declaration of results forms zaffe zino ezijja okubalaga nti Oweekitiibwa Kyagulanyi yafuna ebitundu 54 n'obutundutundu 19 ku buli 100, 54.19%. Ate mwami Tibuhaburwa Museveni ye n'afuna 38 n'obutundutundu 82, 38.82%. Ezaali eza mwami Tibuhaburwa. So tugenda biteekayo ku website yaffe. Tujja sobola kubiteeka ku Facebook oba Twitter kubanga nyingi nnyo nga bwe twazikoze ku soft copy. Era katusuubire nti mwami Tibuhaburwa ne banne omanyi ennaku zino bagezaako okukyankalanya tekinologiya. Mwalaba bwe bajjako internet, Facebook n'ebirala nga tebaagala bannayuganda balabe obubbi obw'enkukunala baali bakwasaganya. So katusuubire nti website yaffe tebajja gikyankalanya kubanga twagala bannayuganda balabe kyekyava mu kalulu. Ne bamwami Tibuhaburwa nabo kyokukyankalanya ebintu byaffe katulage nti bo kaakati kituffe kitulaga kyekyaliwo nga bannayuganda bwe balonda kuki kye bagamba. Etimanzi zaffe zino zituwaddeyo. Tegeezeddwa nti waliwo ensonga omukulu gy'agenda okukwasaganya kaakano. So unfortunately we are unable to take questions for today. So the communication that he has made, we are going to make it available to the media for you to be able to quote and all of that. Thank you so much, everybody, for coming. Do have yourselves a good day. People power. Our power. Our power. People power. Our neighbor is a filimbi. Omukulu filimbi agifubi. Yes, omulabi wa Ghetto TV mu butongole bakutegeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu firimbi agifuuye. Ababadde balindirira firimbi Kyagulanyi Ssentamu firimbi agifuuye era balagidde okwekalakaasa wakati mu ddembe ewatali. Hello. Wadogenaso abalagidde okwekalakaasa mu ddembe ewatali kuyiwa musaayi yadde okutambula n'ekissi kyonna olw'ensonga kooti ezze gye muli. Muno ke kadde kammwe ak'okusala omusango baganda bange mwena mwena gye muli kadde kakusala omusango yonna yonna gye muli baganda bange. Tugende tukole kye batulagidde.
Yes, bakutegeeza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula n'ebitundu 54 n'obutundutundu 19 ku buli 100. Olwo nno naddirirwa Yoweri Kaguta Museveni eyawangula n'ebitundu 38 n'obutundutundu hambwerabidde. Kabugo. Ezulaba zizimu ku DR forms ezaali zitwalibwa mu kooti eziraga obuwanguzi bwa Kyagulanyi ssaako n'okugwa kwa Yoweri Kaguta Museveni. Yes, ezo zonna ze DR forms eziraga obuwanguzi bwa Robert Kyagulanyi zaliwo n'asobola okubirabako munange olabira ddala nga Kyagulanyi yakubira waggulu. Ezo nze tukoze originals olaba nga Kyagulanyi Ssentamu yawangula ewamu kangezeeko okusomerako katono nnyo nga ewamu Robert Kyagulanyi Ssentamu president we10 yawangula n'obululu 134 ate yewa NRM yawangula n'obululu bakulaga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula n'obululu 152 ate ye Kaguta Museveni nawangula n'obululu 13. Ebyo ebimu ku bitono bye tuli mu kulabako bakulaga ezimu This is Manjia County. Wano Manjia County zino bwe bumu ku bujulizi obwongera obujulizi ebyavaayo mu kulonda. Ezo ze Katongole zino bazita affidavit bannayuganda abaali ba agents baffe ebirayiro bye bakola ebiraga nti Mwami Museveni yabba obululu. Zino affidavits ze twakungaanyiza Alright, mukulu Katongola wennyini w'oyimiridde omulabi wa Ghetto TV munnyonnyole. Wiso efuuyiddwa etandika lunaku lwa leero ssaawa zino oba nkya eri Munnayuganda ssaawa eno omukulembeze yalangiridde kasita bakuba ekide kitegeeza kitandikirawo. Awo ndo omukulembeze atukubiriza ffe nga ffe bannayuganda okulaba nga bwagumbulizi buli omu kyalina kikanyuge. Akaseera kano omukulembeze kye tubadde tumusaba nga ffe bannayuganda okulaba nti atugamba mutandike, era bannayuganda bonna gye bali essaawa zino baddembe okwekalakaasa. Mwekalakaase tulabe ng'obuwanguzi bwe batubbako nga ffe bannayuganda Mwami Museveni n'okusiba bannaffe abantu abawambibwa nga kikolebwa. Kino kigenda kukolebwa kitya ng'omukulembeze bw'atugambye. Weekalakaase ng'okuŋŋaanya abantu b'oyina mugende ku kitebe awo bakyaba RDC oba bitebe bya disitulikiti mubanje obuwagizi bwammwe. Temuyina kutya mu mbeera eno kubanga kino kye mukola kiri mu ssemateeka, era naffe ffenna tugenda kulaba ng'omulimu ogwo tugwenyigiramu. Akubiriza n'ab'omu diaspora oba oli luddawo oba olirwa kino kikkakatako kubanga kino kyekiseera Mwami Museveni ye yakwata mundu. Ffe tugenda kukwata mundu, tugenda nga bwe tuli abakutte ebipande mu bikwate, abakoze eki mu kikole, tulabe nga tulwanirira obuwanguzi bwaffe. Weewaawo ye mukulu Katongola akunnyonnyola engeri gye tugenda okulwaniriramu obuwanguzi bwaffe obwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Yafuna ebitundu 54 yafuna ebitundu 54 n'obutonyeze 19 ku buli 100. Ate Museveni n'afuna 38 n'obutundu 2. Ensonga zino Honorable Kyagulanyi zaava okwadressinga mulina loolo kimmwe ng'abakulembeze kitegeeza ki eri mmwe abakulembeze
kakati ekisinga obukulu ku nsonga eno ye nga pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi ensonga agijjeeyo bulungi abantu gye badde balindirira aleese ebyala forms nezirabibwa ayogedde ensonga lwaki yajjayo omusango era emu ku nsonga enkulu ennyo lwaki yajjayo omusango kwe kuba nti nno omusango oguwangula n'obujulizi ate obujulizi bwaganibwa akulembere kooti ensukulumu mwami Owino Dollo kakati n'alaga n'azituleetera wano n'aziraga ensi n'aziraga abantu kakati byala forms eziraga obuwanguzi era obuwanguzi atugane nti nno yawangulira ku percentage ya 5.4 era n'alaga nti byala forms zino nti nawangula so bagenda ziteeka ku website abantu mwenna musobola oziraba naye ffe nga ffe abakulembeze omulimu gwaffe tuddayo wansi ne tutegeeza abo abantu ne bategeera ensonga eno kubanga abantu be bagenda okusala omusango guno bagujjayo eri mu kkooti ensukulumu abantu bagusale kati abantu balina okutegeezebwa eno ensonga ne baba nga bagitegeera bulungi nnyo era ffe omulimu gwaffe ng'abakulembeze bonna abalondebwa eno gye bali ku byalo yonna gye muli mu Uganda yonna ate ne mu diaspora eyo yonna gye muli ffe tulina kusomesa bantu omusango guno engeri abantu gye mugenda okumanya nti Kyagulanyi oba omupulezidenti wammwe gwe mwalonda engeri gye yawangula kati we mumala musale omusango ate n'ekirala agasseeko n'agamba nti muli baddembe okwekalakaasa mu mirembe nga temukutte byakulwanyisa so wonna w'oligenda ku gwe kikwatako ku disitulikiti oba ku ofiisi yonna gwe kikwatako obwanje obuwanguzi banja obuwanguzi bwo kubanga kino wakikola gwe omulonzi ali eyo lwaki olina okikola kubanga onyigirizibwa era walonda Kyagulanyi ng'omanyi oyagala nkyukakyuka kakati enkyukakyuka wagifuna kati girwanirire abanyaguluzi baleme kugibba kubanga okyasobola era oli mu mateeka so eyo yemu ku nsonga enkulu ate era nabwawe embeera ng'ekyagenda maaso olunaku olwaleero firimbi bagifuuye firimbi efuuyiddwa firimbi efuuyiddwa baganda bange olunaku olwaleero bulijjo gye mubanja era kiri gy'oli katwogereko n'omukulu Tegusulwa kansala omulonde w'e Nakawa mukulu Innocent omukulembeze ensonga gyatudde bulijjo gye mulinda omusango kudda mu kooti y'abantu enteekateeka mwe nga bakansala eri etya nnene mpanvu tuli bumu twabbibwa obuwanguzi bwaffe era tuwetaaga ensonga omukulu azinnyonnyodde bulungi wanna okusiba abantu awatali musango tubeetaaga bonna abatalikako kulizo n'akaba ekyokubiri balekera okutwala abantu ba bulijjo mu kooti z'amagye kuba tasaanira balina okubanga batuufu naye ensonga enkulu Pulezidenti Museveni agenda okuva ku bwa ssentebe tumuyita outgoing president alina okuba nga awayo entebe y'omwezi ogwokutaano alina okukwata obuwanguzi abuddiza omuwanguzi omutuufu Kyagulanyi Ssentamu tekimenya tteeka mu nnyingo ey'okusatu eya ssemateeka wa Uganda etulagira butereevu okulwanirira obuwanguzi ddembe oba eddoboozi ery'Abannayuganda mu ngeri ey'emirembe era tugenda kikola era ennyingo ya 29 erivaayo n'ekijjayo bulungi tukkirizibwa okulaga obutali bumativu mu ngeri etamenya mateeka okulaga obutali bumativu era ekyo tugenda kuba tukikola nga tukola mu mbeera nnyingi tugenda kweyambisa engeri nnyingi eziwerako nga tulwanirira obuwanguzi bwaffe era tutandikiddewo mu kaseera kano weewaawo tuyanzege eyo ye mukulu Tegusulwa Innocent olunaku olwaleero ayogeddeko nammwe era n'abategeeza nti batandikiddewo olunaku olwaleero bwali eyo njagala okujjukiza nti okusinziira ku bujulizi okusinziira ku DRA forms abantu bano ze bakuŋŋaanya Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula n'ebitundu 5 mu 4
n'obutonyeze 19 olwo naddirirayo Yoweri Kaguta Museveni eyafuna ebitundu 38 n'obutonyeze 2 obutonyeze bwe buli obugwayo wetu ebitundu 38 n'obutonyeze 2 Kyagulanyi Ssentamu yawangula n'ebitundu 58 n'obutonyeze weddu 19 n'olwensonga eyo embeera yonna nga bwetyo bwegenda mu maaso olunaku olwaleero ababaka babaddewo abakulembeze babaddewo abantu ab'enjawulo babaddewo olunaku olwaleero okulaba nga beefunira ku bujulizi buno gwe munanga ali eyo njagala okutegeeza nti ebyokwerinda oba abasirikale babadde bayitirivu nnyo wano ku kitebe babadde bayitirivu nnyo wano ku kitebe ennyonyi nga ziyita mu bbanga eza poliisi enguudo baazigadde bambega babaddemu munda ffe tubadde tubalaba babaddemu okulaba nga batuusaayo information eyo gyetuuka abasirikale bambega babaddeko ku mikutu gino gya Ghetto Media, Bobby Daihards, Ghetto TV, tiimu Kyagulanyi TV zonna babaddeko nga balaba ebintu nga weebigenda mu maaso naye Kyagulanyi akugambye kyadumidde oba kyalagidde tekimenya mateeka okwekalakaasa okw'eddembe nga tebakutte bissi nga tebayiye musaayi tebalina gwe bokyeza yadde okubba kukkirizibwa mu kawaayiro akafuga Uganda eno katono nnyo amugereko omubaka Franka ate yatuwe amanya nawa Elinya Kavuye Frank mbaka chikirya Kasanda ya Maserengeta omulonde alikuwa nego wajjayo mu bagambe yajjayo mukulu Simeon Nsubuga mwenamana gumanyi okulembera okukwatako era abaddeyo nga yeefula Roza Kasanda yawambibwa era yakulembera yagiragira nebazanyo bannakasanda era essaawa etuuse mubadde nga mumbuuza ki ekiddako message nga zijja ku masimu abasimu nga gakubanga tumiitenga ne mutugamba what next ki ekiddako olunaku olwaleero president waffe omulonde omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okukyanja eri eggwanga amaze okukituddiriza ne tugamba omusango gukoma mu kooti y'abantu ne twebuze n'atuleetya kooti bamaze okutulaga tutewo tugenda okutuula mwekyo nyongera okukoowoola abantu ba Greater Mubende mwenna nyongera okukoowoola bannayuganda mwenna yonna gye muli musitukirewo mu kaseera kano tubeere nga tubanja obuwanguzi tugendagenda ku district headquarters zaffe tugendagenda mu maka g'aba RDCs tugendagenda mu maka gabo buli omu gwe tumanyi nga yali enyigidde mu kuwamba abantu baffe mu kubba obululu bwaffe kubanga abantu baffe tebafuna bwenkanya mu kooti z'abantu nga baggyibwa mu magye ffenna tusitukiremu tugende tubanje obuwanguzi bwaffe tugende nga tukikola mu ddembe teriyo okukwata bisi teriyo okulwanagana na muntu teriyo okumenya mayumba g'abantu teriyo okuyinginya amaduuka g'abantu tukikole mu ddembe kisobole okugyayo omulamu omutuufu kwekyo kyetulwanira era nyongera obategeeza kino baganda mufe wakati bajja tuteekamu abantu ab'effujjo bajja tuteekamu abantu abanakola effujjo bajja tuteekamu abanalwana naffe abanagenda mu maduuka g'abantu naye mbasaba mwenna mulaba avudde ku mulamu wange akola waatu tufube okumuza mu ddembe mumubuulire nti kyetutambulirako sikyakola ng'omubaka omulonde w'e Kasanda ripooti y'abantu abakawambibwa n'abaasibibwa mu kulonda kuno okuwedde okulonda nga kuwedde mu kulonda n'okulonda nga tekunnatuuka balinga bameka w'okuŋŋaanya ku Kasanda yange y'Amaserengeta okusookera ddala ennaku z'omwezi 18 Novemba obakwata pulezidenti waffe mu bantu abaakubwa amasasi 10 abali abayokolwako poliisi bava ne yeegaana twafiirwa abantu 3 era twabaziika baganda baffe bangi battibwa abantu abawambibwa ewaffe baali abantu 9 naye baasobola okukomezebwawo twalumba poliisi ne tugenda ne baposi station ne banga baddiza abantu essaawa eno tulinayo omukyalo omu yekka akyatubuze bamuyita Nalubega Shamini era ekifaananyi kye nakifunye ku lunaku olwokutaano bwe nali nga ndi mu kuziika okutuuza omu n'atuukirira n'aŋŋamba muganda we bamugamba n'atuwa ekifaananyi kye era tugenda kiteeka ku mukutu gwaffe n'abamanyiko wonna waali tuyambe tulabe nga ffenna twanira eddembe ly'abantu naye nga tubasaba naye mwenna bannakasa awo wenyininyini bubaka ki obugenda eri bamaama abafiiriddwako abaana baabwe mu Kasanda abasibiddwa abaana baabwe abawambiddwako abaana baabwe n'abo bamaama abalumirirwa bamaama bannaabwe mu kaseera kano sookera ddala bamaama nyongera okubasasa kimanyi kaseera kakunyolwa kaseera kakulumwa olwokuba tutuviiriddwako abantu baffe naye nyongera okubajjukiza nti twabagambirawo mu ntandika ffe tetwali bantu bafujjo naye mwami Museveni n'ebitongole ebikuumaddembe baafubye nnyo okututeekako ekifaananyi eky'effujjo kino kizze kiboolekera ngera mulabirawo nti ddala ffe
abaana bammwe abaana be mwakuza be bawamba be babuzawo temwakuza abaana bafujjo temwakuza bayeekera temwakuza batemu naye bapambaza akakokolako nasobola okukolako okufujjo mukyo nyongera okuwasaba bamaama emisayi gy'abaganda baffe abaana bammwe agyayita tegiikira obwereere ebbanga abaganda baffe gye bamaze makomera nga tebasibwa mu mbeera etali ya bulijjo oba etali ya bwenkanya basamuveyo mu balwanirizi muli bannakazadde ba ggwanga olunaku olw'ekyo twali tukuza olunaku lw'abakyala twabaogeddeko ebirungi ebisingayo mu nsi muneno kubanga tukkiriza mmwe abasupapawa be tulina mu nsi kuneno amaanyi ge mulina mangi nnyo naye okugazuukusa essaawa etuuse tuzuukuke bamaama baganda baffe ab'obuwala bannyinaffe mwenna tuveeyo tuwanire eddembe ly'abaganda baffe tununule eggwanga tweyanze gwe ye mubaka omulondo w'e Kasanda eyakugirayo Simeewo Nsubuga eyali yafuula Kasanda ekibuga kye eyali yafuula Kasanda ekibuga kye yamukugirayo munange Simeewo Nsubuga yoyo kyuma kya Yesu gwe yakuba ekikonde mu kabutobuto bia ne yeetokota n'olw'ensonga eyo munzikirize essaawa zino nate era njogereko n'omubaka omukyala mubaka mukyala w'e Kalangala omukyala Nakimuli Ellen kansooke soke tufuna omuzindalo Ghetto TV tusimbudde baganda bange olunaku olwaleero nja kumusaba yeeyongereko emabega katono nnyo weyongereyo omuzindalo gujjako makana akakodyo okumwongeza emabega njagadde mbalage Kalangala kikyerina njagadde mbalage National Unity Platform kikyerina oyo ye mubaka omukyala akiikirira Kalangala mu lukiiko olukulu olw'eggwanga katubulira amannya ge ate tugende maaso n'ebibuuzo amannya ng'omubaka omukyala eri bamaama mu ggwanga lyonna Uganda abawambiddwako abaana baabwe abattibwa abaana baabwe abasibiddwako abaana baabwe abawambiddwako abaami baabwe abasibiddwako abaami baabwe n'abo abattiddwa abaami baabwe ku nsonga eno gye tugendamu ey'ekkooti y'abantu ng'omubaka nga pulezidenti w'amaze okufuuwa wiso bubaka ki bw'olina gye bali essaawa zino naddala mu kusitukiramu ekisokera ddala ng'omukyala ate ng'omuzadde kiruma okuviibwako omwana we si nti yafudde naye ne bakugamba nti baamututte ne bamukuggyako ne bamuteeka awantu wotumanyi kiruma kale nkowoola abakyala bonna bamaama basenga bajjajja buli amanyi nti mukyala olunaku lwajja olwabadde lunaku lw'abakyala twali tetulukuza kubanga tuli bakyala tuli bakyala ng'omumasokosi era mu ggwanga tusitukiremu tugende tulwanirira abaana baffe oyinza okuba tolinaako omwana kwabo naye ate nga naawe olizaala gye bujja ekikolwa kino ffena kigenda kutuyamba ng'abakyala era ng'abazadde pulezidenti waffe ow'ekibiina kyaffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Excellency bulijjo mutubuuza naddala mu abantu mubadde mumbuuza kakati honorable ki ekiddako ne mbagamba mubuulire omukulu bw'anaafuuwa wiso oba firimbi nga tugenda mu maaso omukulu firimbi agifuula tuleme kusigala mu maka gaffe kutuula nze nabagamba siri mutiitiizi navaayo kubalwanirira nammwe munyambeko tukole kino atugambye tugende twekalakaase mu ddembe nga tetulina bisi nga tetusomanyi kati ffe tuli bakunnyanja tetugenda kubbika abantu mu mazzi tetugenda kubayo nedda tugenda kutambula tugende ku disitulikiti oba tulage wonna wekyetaagisa nga tubanja abantu baffe abasibwa ojjukira abantu bano bakwatibwa Kalangala ffe twafuna obuwanguzi lw'abantu bano abantu bano bali mu kkomera ffe twawangula kinnuma kijja kuba kya buswavu Nakimuli okutavaayo kulwanirira abantu bano yensonga lwaki mulaba luli twali tugenda ku UN okuteekayo omusango gwaffe ne batukuba emiggo naye kisa kikola kubanga nali njagala nnyo kubeera mu kajjagalalo nedda solidarity eri abantu abakwatibwa abasibibwa abalala bafa so kiruma bamaama mbasaba n'obuwombeefu tuveeyo nange ndi muzadde kinnuma bakwata omwana wange bamutwala kinnuma kale ne bw'obanga oli eyo nkiddamu omwana wo tebamutwala
jangu wegatte ku struggle tutambule mu mirembe tubanje abantu baffe tubanje obuwagizi bwaffe bano be batwala mu makooti agatali matuufu kubanga civilian tosobola mutwala mu kooti y'amagye ekyo nakyo tukiwakanya kubanga si kituufu ebintu ebikolebwa mu ggwanga lino abooluganda ennaku zino bikolebwa abantu bannakigwanyiza abakola kubanga bo basazeewo bikolebwe naye nga tebiri mu mateeka tetwagala kugamba nti netwagala kuleetawo olutalo tuwanirira mazima nabwenka basebo ne banyabo mbeebaza mwebale nnyo kwagala struggle mwebale nnyo kwagala Kyagulanyi mwebale nnyo nakwagala Uganda mumanye mukiro mulolekana weewaawo tuyanza nnyo tuyanza ddala omubaka Nakimuli ayogedde bambi ekigambo ekinsanyusiza kyagambye nti abaana bano baabasiba bali ku buwanguzi bw'abasibe bano Eddie Mutu yali talina we yeesimbye Don Magic yali talina we yeesimbye n'abalala bangi Kalema Richard munamawulire yali talina we yeesimbye naye munange olw'okwagala enkyukakyuka bwe batu baamukwata ne bamusiba ne bamuggalira abawangula mwenna muli ku maanyi g'abana abaana bannaffe abawangula mwenna muli ku bulumi bw'abana abaana mwawangula olw'ensonga bano abaana baaliwo munange nga babaweereza abaana bano baali batambula okulaba nga baleeta enkyukakyuka n'olw'ensonga eyo bamaama mwenna gye muli mbasaba musitukiremu ate neera tulabe nga waakiri tutaasa obulamu bw'abaana baffe tutaasa obulamu bw'eggwanga lyaffe lino tosirika maama gy'oli kiyinza okuba leero obwosi bwe batutte naye olunaku olw'enkya bayinza okugwa kuwe kitegeeza eggwanga ligenda kunuunika muganda wange kitegeeza eggwanga ligenda kuggwaawo mu ngeri bw'etyo maama yonna gy'oli situkiramu obulumi bw'olumwanga batutte omwana wo bwe bulumi mukyala munno bwalimu olunaku olwaliro ng'abaana be babatutte battibwa tubanje abantu baffe abaasibibwa tubanje abantu baffe abattibwa ng'emirambo teginnatuwa ate era tubanje obwenkanya eri abantu abo abattibwa ne watabaawo bwenkanya yadde omuli Baddaani Kyeyune omuli Rita Nabukenya omuli Yasini Kawuma omuli Franka Senteza Kalibala n'abalala bangi Mutyabule Charles Owejjinja n'abalala bangi abattibwa naye poliisi tevangayo okukola kunoonyereza yadde ofulumya lipooti kubanga bo tebafaayo kasita oba nga towagira Museveni tebafaayo oba ogendagenda oba ofafa okitegeera muganda wange so yembeera eyo gyenjagala obbakowoola bannayuganda muwulirize omulanga gwo pulezidenti ow'ekkumi omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu alina okulayira mu Gwokutaano kakibeki ababadde bagamba omusajja afuuwe wiso ab'ejjinja mwalayira abava mu Busoga region mwalayira ne mugamba afuuwe wiso ffe tuli redde abavudde mu West namwe mwalayidde nga muli emagere nti omukulembeze fuuwa wiso omukulembeze agifuuye ab'emitiana mukono muzze mulayira nga mugamba afuuwe bufuuyi ffe twakoowadda afuuwe wiso atugambe wigo tuli redde okugenda omukulembeze wiso agifuuye amobo Buganda region ab'emukono abaana bamwe abatwalibbwa omusajja oyo yafiirwa abalongo mubalowoozeeko mubadde mubanja wiso omukulembeze agifuuye ab'Entebe mu Kampala wakati afuuye wiso ey'eddembe okwekalakaasa okw'eddembe ewatali kuyiwa musaayi ewatali kutta muntu yenna n'olw'ensonga eyo munzikirize baganda bange nateera olunaku olwaleero nkome wano tugenda kuba tubatuusaako ebyo byonna ebigenda mu maaso naddala mu wiso eno efuuyiddwa mu kooti y'abantu tugenda kuba tubibatuusaako Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala okujjukiza abakutegeezezza nti yawangula n'ebitundu 58 n'obutonyeze 19 mu Runyankore leeta mu Runyankore kote yitwaza mu bajeti kooti y'abantu baada isoko tuwe mu Runyankore jjona babadde bakumbuuza n'okumbuuza abantu bambuuza jjona yabaaki buno kwato muzindaalo tubulire bibaddewo mu Runyankore mufunze yes ebibaddewo leero sorry mu Runyankore abantu bambara Bushenyi Kihi Western Kore yona elizoba Robert Kyagulanyi Ssentamu president w'ekibiina kya National Platform yarangirira kooti kuyagizwara mu bantu ekikiijaho bwanyuma y'ebyo n'ebibiireho kwe yatwatandika ensonga z'okulonda
yagamba bintu bingi okukwata abantu bona bamuhagira bakwatira busha kwita abantu be babona bonesa akaruru natekateka ninga shi yatumanyisa ngo akaruru ako kakibwa era kiyana tugambire bya byo mu Burundi akaruru kugira ko abibafundeho abuko yishwa forms ninga shi handike bya bindoreke bya jiro mu Burundi ibihandike bimwe bikatwarwa polisi byatwarwa amahe bimwe babiba so bafunaho ibihandike bikorengo mitware bernechweka ibihandike ebyo waza kubaraje ukagita cyaguranye naye hangwire akaruraka nebicweka 54 naka nebicweka 54 n'obutundi 19 so aho noho yarigera kugira ngo kayahangwire obwendezi bwehe natekwa kuba nakora bitufu yes kayahangwire obwendezi bwehe bashime kwamba bugarura abantu so erizoba yasharaho kugira ngo embere jiyone bireho ajigarro mbantu iyo muntu wakabare iyo muntu wa rukunjiri iyo muntu wambara iyo muntu wibanda iyo muntu wa bushenyi iyo muntu wankahi igishaha cyaguranye takiri tumu kama ukinteki impinda hindukane ya buriyo mu in fact it was last week abantu ba Western Colonial barukunu bembinwe vice president kukurwa mu cyekecho umushara jore mugisha bona babagambaje ngo ahiba yambarondera cyagwanye niwe yahangwiro mwene gishane bebuza kayahangwire habonce barangire ndijo muntu in fact no makagira ngo bakamba buza mu kibaronzero muganda akarura kakatara kabaganda akaruna kihangari yona yakiyanaga n'ebigambo biye byajya ngo abaganda mangateje ngo abatoromenga yaje banya Uganda mwena murigeyo omumerembe mugenyi in Uganda we don't have a peaceful demonstration according to the government that is ruling us. They don't differentiate them okwekarakasa omumerembe okuwereka obutikirizana botu bakwikizo mu yebi yarigire mutumushango ako mahanga mingi ngachikora so erizoba president Kyagulanyi Robert Sentamu yarangira kugira ngo ihangari yona muri yaharimwe tumureke kwesiba abantu yashara kugira ngo hati obuhanguzi no bwanyu murigeyo mu Rwanda rubuhanguzi bwanyu murigeyo mwemero mu nshongeje mube nimo mwashara umushango mbe nimo mwashara cyo gukora cyona kumurashara kugira ngo General Museveni tuhaburwa Museveni no president nikiza kusigara kumurashara kugira ngo no to president nizakora ki yashara ibintu bya birebire cyo kubanza yashara kugira ngo ubuhanguzi bwihanga obwatwirwe Yoweri Museveni akurangirwa byabakama bugarako mikono yaci bugarako mikono y'abantu yahagaraka yagira ngo enshonga yabano kubakomera ombarakisi nembi nombicweka by'amahibyo nabarigi babateko mu koti z'abantu yagamba abantu bizire mbakwatwaza drone nemotoka izindi zona bakutwara umyanye etakucengwa yiba kubaboneza yagira ngo ebe byona abantu barekurwe hobwe butakizire means before the ends with effect from the doctor kanirizo abantu barekurwe then yashimye enshonga yo kugira ngo enshonga y'abantu bakwasi babo kumuhagira nabo barekurwe for political ambitions kugira ngo nahagira besije nahagira bubwengo nahagira mawo abubona barekurwe so umbufunze niyo message ya Kyagulanyi Robert Sentamu as Geto TV we are on Wednesday bade bagamba nti babade bakumbuza nyo live singa ati jona yaragaho ebintu bino twagala bagamba nti abantu abamu ngabora bamugenyi wari akaseka yatunga wari akaseka katuka ngatora badafini akaseka katuka ngatonga dochara babwejiri wari akaseka katuka ngadochara bajona sinta abatali hiyo no abantu abera ku ground batulaba naye fena nti mugenyi babera kamera jona abera mbyuma no abera ku light no abera ku kino so we work as a team naye sinti badachikana twatino okubera ku light fena ere bisinga ekifano kitukiro kugenda ku mpogo no kiraba kiba kise mikono y'abantu nga 10 so mufunze njagala kutwala ewa speaker webusoga atwanjurira abakulembeze batabudeda soko dem soko speaker sebo sinze speaker so oli wa yes katogereko ne waiswa jamanyi munasoro soko linde no fetukwaniriza nga speaker pango bena kuba rweri botinze speaker barobera bire ekifo kyange ninza kulira training and omoyo gweyiwanga era wano tujja moyo gweyiwanga abalabi ba Geto Media eyakabi etulugunyizibwa kyekitongole ky'amawulire ekisinga otulugunyizibwa kwa president okakasa nti president gwe tulina mubbi yasooka kwata sente n'aziteekamu ba pages za Geto Media nze ndowooza tugenda tukuliriza obubbi obuto
kubanga gwe toyinza agamba nti omuntu asobola okuteekawo embeera n'atwala ekitali kikye mu internet space ate oyo omuntu asobola kukola kirala kubba kalulu olwedde ng'akisolozaako n'omusolo naye nga si yakiteekawo naye kekakasajja jjajja kabadde nako okumala ebbanga ketumuggyeko ate tumugye mu bukulembeze abalabi ba Ghetto Media abalabi baffe abageto media babageto media namwe waiswa buti ayo ko birusoga abantu baffe bamanye nkuba lusoga oluzungu balogedde president n'omukulembeze n'ayogera Oluganda nakatolera ayi ndi kwenda okusoka okulamusa abantu b'ebusoga abantu b'ekibuga ky'Edinda abantu beiganga abantu bekamuli busoga yona ino okutwaliza abalala okusoka okugyebaza okulonda Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president wa Uganda ow'ekumi ekyo tukibebaza mwebale butatuswaza ebindi binza okuba byaloba aye ekyo mwasimba nakakongo era twayigusa olutalo olwa president omuyaka ng'abasuga kulu mulundi guno kule batuderega ngaye kuno results bene nabali kulwana nado busoga yalonda Ngobi Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president wayo ndikwenda okwebaza abantu beidinda tibebazanga ku kankoso omukutu guno gwa Ghetto Media nendo okwebaza abantu beidinda okuvaayo mu bungi ekisooka mwalonda Manjeri Kyebakutika nga Honorable Member of Parliament wa Jinja City mwatufula very proud nti ekibuga ekyo twalina obweraliikirivu nti kinatandikira kitya mu mikono gy'NRM aye mwatuyamba ate nga n'ab'NRM baali balesera abizigo aye mwatuyamba enkolera make-up n'ebizigo Edinda bwe twagibinga yena atakuwa ebizigo ku feesi ey'okubitidiri omuntu yamala saawa mu lipstick abo twababinga mu by'obukulembeze Edinda era n'abeefaananiriza mu kifaananyi ekyo mutadaaga kubanga bino byawaaka twebaza abantu abalonda mwani naze kubukulembeze ate nkakasa muwala muto mboko stamina alina era ajasobola okuweereza olunaku lwa leero ebigambo ebifulumye bibaire ebigambo by'amakulu ino bibaire ebigambo bya nsa okuva eri ekitebe wano nti tujja kwebeererawo ng'abantu tujja kusimba nakakongo ng'abantu okwadvansinga Uganda okubanda obuwanguzi bwaife obwatutolebwako nakyemalira tibaruha ekiyambye omulundi guno ekisooka tuli kubanda kyetwidi twafuna 54.19%. DRFOM bali tuleeteire ensi yonna yakola ki yadibona era twenda okwebaza National Unity Platform ekibiina kisoose mu opposition okusoloza DRFOMs eda president yadibanga dono nekola ki yasobola okudisoloza. That is what they call a generation. That is what they call abantu nga basazeewo amaani g'abantu. People have been asking about DRFOMs but we were quiet. National Unity Platform ebintu ebisinga tubikola nga tusirike tulinza okubalaga ekindi aye ng'ekindi ne kirifumbibwa. The capacity to okufuna DRFOMs ebi tikyali kyangu. Bakomanda Saulo baida akobera nti it was not easy to go on and get those results. Batulugunya abantu Edinde waife Honorable Manjeri yakazika emirambo 5 mu 18 baita ebugembe mu constituency ya Jinja City baita mu abantu bali basatu duzi nga bakatwala DC omuyaka Tidi Matovu nalagira nti basobola okuyitanga bebenda bayisa abantu bameka babiri. Ekyo kikulaga lwaki ate Edinda tujja kusitukiramu. Ekyokubiri kuno okwekalakasalako buli omu ekimugemaku ebusoga tulina problem da economic empowerment ebikaado nedo tusobola okuba eningo kwe tusinzira twena okuba nti ekimala kikola kimala. Ndikwenda okusaba abantu b'ebusoga ife kye tusobola okola kukulembera, ife kye tusobola okola kufuwa firimbi, ife kye tusobola okola kukomandinga. Aye amaani gali mu ife agali awalala n'agalume mamba. Ife tukakasa nti nga tuli walala tusobola okukyusa eggwanga lyaffe Uganda ate tusobola okufuna obuweereza. Nombako ono gwe twafuna ab'Edinda bwe tuyiwawo omubiri Kyagulanyi n'atyama mu ntebe mo bwa minisita babuuza oba minisita asooka ebusoga Manjeri Kyebakutika banamwanguye muteeku president Kyebakutika oli obukulu munabukuli katogereko ne Honorable Manjeri wa Women MP Jinja City Omutembeyi. I like that name Omutembeyi especially. What made you to be Omutembeyi? What made me to be Omutembeyi? Let us use Lusoga. Ekyanfuula okuba Omutembeyi nze ndi mwana wa Katale. Mwana wa Mukatale aye president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu yaida yatuwa eisuubi
yatukoba nti fena abakatale bano batunda ngo yenana musobola baboda musobola zena navaayo twegaita ku struggle kuba ife twalekebwa enyuma mwidembere tambula mu Uganda omugaiga n'omwavu nalaiwa ife ebisoga fe tuli baavu bene mu nsonga eneriwo olwaleero ndwala omukisa okusiima bwana Waiswa Mufumbiro ono mpango nene ewaife ebisoga era akoze omulimu nene n'okubanga atukumakuma mpango y'empagi empagi nene era fena abasoga we tumubona eno leero ng'omukyala abakyala mu Busoga abafiiriddwako abaana baabwe ng'okulonda tekunnatuuka mu kulonda n'okulonda nga kuwedde abasibiddwa abaana baabwe ng'okulonda tekunnatuuka wakati mu kulonda n'okulonda nga kuwedde n'abo abafiiriddwako abaana baabwe babatemiddwa ne balemala abaami baabwe naddala eri abakyala ojogerako ki ensonga yo nga ife abasogola tetwalumwaira nga tukali kuyingira kalulu tuhabulwa ni gavumenti ye baita abaana baife basatu bali bava Bugembe ebugembe n'ekitundu kyenvaamu nze aye nga kyona kiri mu idinda era emirambo gye nagibonaku era nawo okuziika najja naziika aye paka buti eza kikolebwangaku kubanga family zedo dufuna obwenkani era kyenawulira ku mukulembeze kuvaayo nti tujja kulirira abo nebuuza baani abo essomero liriwa gye basomera ekipima obulamu bw'omuntu nti kino nekimujjaamu nti aha buti guno omulambo gwafiire tuguwemu obukaire busatu buti guno tuguwemu obukaire 10 so ndikwenda kutegera itendekero eryo eripima emirambo egifiire nti bano bajjaamu kino ate bano bajjaamu kino obulamu bw'omuntu tibugulwa sente aye mukifo okuvaayo okwetondeyako obukobe nti banange abafiire nja kuba nga ndirira famire yaibwe ffe nga abasoga twawulira bubi kubanga mukulu oyo byatukoze bingi ebbanga inene buti bulingirira busoga nga ife tuzza kye tufunyemu okutoya kwatutaamu bwantalo twalwana aye nga oba okobye nti bala twogere nti kino ni kino ezira Jinja Main Hospital yeda mu buyinza aye era kyeyakola mu kifo okugimproving afana tufune service yatawa ekiketezo ekya private woba ina service bakukoleku oleme kuba mu line kisera kiwanvu ojale wasasula yowaire bukaire obubiri bakukolaku iwoza sente osimba line oba ofira mu line ebyo bibiyo ifa basoga we tutuuse aye nga yatukoba nti ni regional hospital yaife na ambulance waife kizibu ogibona era iwa mukyala oboliko bwolemererwa okuzaala tidde bali kwongerayo tiddiwa tandika kusiibula bantu akasembayo so mumbeera oti naye ife abasoga tutuli basanufu nalala ife abakyala abaana ababafa baana baife niduzi bali bakaita abaana abandi so bingi ebigire nga bituluma buli donkoba nti abasoga abaana bala abasoga bakugwina omukolo gwa usigalo wano mu Kampala n'abalimu Abu Dhabi biki babayizanga bafiire so n'embeera eyeriwo mumbeera oti naye twawangula kaluluka ife ebitundu 54 Museveni 38 era ni diala form tuva kudandula no buli omu ngali dibona nze ate ndi musanufu president okuvaayo tuba bulido kye tuteze era wetwafuna omukisa twida mu makage twamubuuza baba kyekirako kuba fena abasoga banefe bali batubuuza nti banange omusaada abeeku kyayogera aye Katonda atuyambye olwaleero yabaku yatukoba ensonga oti nedo nti banange nidyala fomu diriwo obukakafu buliwo nere gye twali twaja mu musango owunyidolo basada bakulu bawuvunaanizibwa aye ate tibawa myaka gyebwe kitiibwa yatandika okudolonga ensonga nga tiyefiirayo so kyatuyamba n'ekitongole ekiramuzi kyona twakiwa levo twabanga tukyexposize bulungi buli omu yategeera obwerere bwakyo ebyo bye twogeranga ku nti neeyo amataka gaife bagayi baye wojja mu kooti ng'oli mwavu ezakwogerera so mumbeera oti neeyo ntwala omukisa okwogerera eri bakyala banange mwena mu Busoga nti eno struggle ti yange tiyono tiyani nife abakyala tulina okujenigiramu kuba abaana ababuzibwawo baana nife abakyala abazaala ezamuzere naye nasanuka ng'omwana we abisiba mu mbeera oti naye atulugunyizibwa so mukisa munene fena tuveeyo okuba nga tununula ensi yaife mu mirembe tubanda obuwanguzi bwaife ensonga eyindi abaana abagemebwa bateebwe abayitibwa babenga ababa bayita babatwala mu kooti babenga babalamula ensonga eyindi tuli kwenda
abaana baife balekera okutwalibwanga mu kooti d'amagye kuba muntu wa bulido tozisiba mu kooti d'amagye oziba mu kooti da bulido byonna byonna Museveni abikola n'ekindi kya bulido Museveni yidi tujja mu kalulu bwe tumala akalulu yataawo embeera era banange biki twajja mu kooti yona yasala byesala yamala yateyama ku ntebe aya ku mulundi guno ekijja kusoboka kubanga wetwagutola mu kooti omusango bwe tegulukwira mu kooti y'abantu era gulitandika leero buli omu ajja aveeyo tusala omusango anti ekitongole ekiramuzi kyadeema okukola omulimu gwakyo butereka ife abantu tukola omulimu gwaife neyanziza ino yona gye muli muveeyo n'abali mu nsidenda mwena muveeyo yona gye muli tuteewo embeera ife batuwa obuwanguzi bwaife weewaawo oye mubaka mangi eryo owa Jinja City bano n'abalala kabatubuuzeeko katono nakikanga emwemu abava mu bitundu by'Ejjinja ab'Ejjinja mwalayira nga muli ew'omukulembeze nti mwe mulinze wiso era ne mutusuubiza nti kigenda kuveeyo n'olw'ensonga eyo omukulembeze wiso agifuuye baaba nsanyusa okubona nze nga akulira National Unity Platform mu Jinja nenda kukakasa nti kyembaire nindanga ne kino era buti olwo okutandika ni leero ndikugira ku mukulembeze wange byankobye ndikujja mu kooti y'abantu erina okulamula so kino tikyagulanyi kino tikyansonga mbi kino tikyamanyi manjeeri kino kyabana Uganda bona kyabana Uganda bali kufiira mu makomera kyabana Uganda bali kutulugunzibwa kyabana Uganda bali kutwalibwa mu kooti d'amagye kyabana Uganda ababasula endala kyabana Uganda abalima ebikado ne babifuula enku kyabana Uganda bona so ife tusazeewo nga president bwakobye era ifo bwe tujja okola kuba gwe twalonda obudulizo obukakasa nti twalomulonda tubulinda DRFOM dido butiteka ali kubuuza ati wafuna imeka percentage tugidi 5.4 n'ebitundu ebigwaku so ife tuli kujja kutandika kubanda buwanguzi bwaife kubanda bwenkanya kubanga President Museveni yatukoba nti ye yajja mu nsiko ng'abana bayi byakalulu buti ate ife bwe bayi byakalulu tukoze eki ife tujja mu bantu tujja mu nsiko katujje mu bantu basala omusango guno ogukola ki ogw'okulonda ogwali wonga 14 kubanga bene balemererwa okutwala amazima abantu kabatole amazima President Kyagulanyi alayisibwe atyame ku ntebe kubanga yagiwangula abantu bamuwaki obululu nenda kubira mulanga buli muntu yena gyoli oba oli luiki oba oli kino kikugema ebyati bange maaku mwidibwe kyebyo byaleetera abantu okubonaabona so tulina ovaayo it's either now oba never omulundi guno gwonka gwe tulina omukisa ogw'okuvaayo ku bantu President Museveni tibwehabula byewakola wagema muivwa omwana agema muiva bamukube engalo tetujja kuyikiriza bayibi baivwa so tulikoba nti be Museveni olina okujja Museveni naawo tiwafuna bululu tuviire omukulembeze gwe twalonda asobola okulayira amaina asigarenganize Saulo nsonga mbi okuva idinda tuyanze gewe batyo banafu okuva muweda kikemu naye ayogereko nolo mukkirizo mukyalo ono naye muweda kikemu nze ninze Angela Birungi era ninze register wa National Unity Platform mu Jinja City era ninze eyagemaganya omulimu gw'okukunganya declaration forms dona era nadikunganya era kakasanga musite twasinga mukiko ekyawangulu so nakaseera tubaire mu mbeera eno ate buli generation erina ekiseera kyayo tidinti ni generation ene bwe yali eri kuyida yona bwe bajja mu kalulu ne batafuna bwenkanya bo kabiri bo bajja mu nsiko ifyakolera mu nsiko kuba diriwo ensiko dizirawo tulina kuyira muki mu bantu bwe babulira nga tibasobola kutuwa bwanguzi bwaife oba nga tibasobola kulangira president eyasinga bagema abantu buli omu bamuyiriza akaluluke bakola tutitwalonda buli omu bamuwa akaluluke buli omu abanda akaluluke bakangendireyo nako tweyanzege bwagambye nti oba bagamba nti Kyagulanyi teyasinga buli omu bamuddiza akaluluke tumanye nti tetwalonda kaddeyo mwebale nnyo mwebalire ddala abo bebennaffe abava mu bitundu eby'Ejjinja mukkirize mbasiibule olunaku olwaliro ku Ghetto TV but most especially for our people from West Nile, those who don't understand Luganda Lusoga, I would like to inform you that the 10th President Robert Kyagulanyi Ssentamu, he has already brought a whistle. Now it is time. You have been waiting when the Kyagulanyi is commanding, when is our president commanding, so he has commanded a peaceful demonstration.
a peaceful demonstration demanding for your victory, demanding your children, your brothers and sisters, your husband who have been detained in military barracks, other prisons, and also many other places. Many they have been killed, others they have been made lame. So it's time now. He has commanded, let everyone come out and demonstrate peacefully without shedding blood, without hurting anyone, without looting anything, but let us demand the victory, and also our brothers and sisters who are in jail right now. Yes, this is Buganda Ronald Mugenyi, Ghetto TV. Let me end here. My brothers, send greetings to my sister Olivia Balagade, my mom Jenny Bokenya, my best friend Shani, Pretty Shan. There is also another one, Sophie Nabada. There are many. Thank you so much for supporting Ghetto Media, Ghetto TV in every corner. Thank you so much for loving. Ashraf Kasile Saifullah is also getting well. Very soon he will be back and serve you. Yeah, thank you for the support you have been giving him, the medication support, and also other support. So thank you so much. Thank you. May God bless you. Atera muzikirize nkome wano onakolalo ngenda kubamba tusaako ekoti y'abantu. Yes, someone abadde ambuuza esimu wagifunye. Nedda twakomye lunaku lwajjo nga tugenda maaso n'ogikuŋŋaanya, navuddewo n'emitwalo 25,015. so yakakadde tukyetaaga obuyambi. Musobola okutuukirira Mama Africa oba okuntuukirira mu inbox for anyone who is ready to contribute or to support us so that we can serve you better. Buganda Ronald Mugenyi, Ghetto TV, tusimbudde mweraba.